Bakubino muhozi byagamba nti nalina mumusaba olukusokwasa omwalo munyankole oyo mubeeko naawe bwebera mwankole nimbo munyankole mwenyini. So I celebrate you and appreciate you for that. Alright, omulabi waffe wenna wa UBS TV tukwagala nnyo, tukwagalira ddala gy'osinziira yonna okubanga otugoberera buli kintu kyaffe kye tuteeka ku UBS TV. Olunaku lwajjo Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyikiddwa nga Bobi Wine akulira ekibiina kya National Unity Platform yasobodde okubanga akuza amazaalibwa ge ag'emyaka 39 eyakulizza wali maka ge Emagere. Wabula Robert Kyagulanyi Ssentamu ku lunaku luno twasobodde okumuwulira nga awaana mukyala we nga bwamuyambye nnyo ku bulamu bwe. Era Robert Kyagulanyi Ssentamu yayogedde ebigambo ebitiisa bye twayise ebyokuvumirira ku General Muhoozi abaga tumanyi nga mutabani w'omukulembeze w'eggwanga, era n'ayogera ne ku Fred Enanga. Ogerako era yagambye nti lwaki Muhoozi yavaayo n'agamba nti Bobi Wine okuwasa mukyala we Baby Itungo ali alina kusooka kumwebuuzaako. Yabadde mukambwe nnyo era ng'agamba lwaki kyali bwe kityo, lwaki yagamba nti alina kusooka kumwebuuzaako. Nga olunaku lwe bakuzaala olwenyumirizaamu kati tuli celebrating ensonga lwaki tulwana nnyo okutereeza ensi yaffe. Naye ndi musanyufu nti nazaalibwa nange nalinga abavubuka abalala, si lwakuba nali seefaako naye waliwo emyaka gy'oluzingiramu direction kuba maama yali aŋŋenzeeko, sirya na taata naye yali mitoboje, naye wadde Babi onjibisiza wano neŋŋamba naye munange nawe njagala okwebaza olw'okundaga ekkubo. When I met you, my life turned around and you know it. One, I did not deserve you, depending on where I came from and how I saw myself. And I've spent most of my youthful years trying to improve myself to fit such an intelligent and beautiful lady. I hope I'm succeeding. But most importantly, thank you for being a friend, for giving me a chance to have a mother again and a father again. When I go to Rubari, I feel at home. I feel like I have a father and I have a mother. Bakubino muhozi byagamba nti nalina mumusaba olukusokwasa omwalo munyankole oyo mubeeko naawe bwebera mwankole nimbo munyankole mwenyini. So I celebrate you and appreciate you for that. Babadde mukomera batulugunyizibwa bakubibwa emirigo nga tebalina musango, tebalina kye bakoze. Yesu omusango gwabwe Kyagulanyi kwesimbawo kuba pulezidenti ne bagamba ffe tuwagira Kyagulanyi era tugenda kutambula ne Kyagulanyi. Batuyoola n'abo nange wamu ne banzijamu kubanga bayina ekigendererwa ekibalaga nti gwe muwagira ye tujja bayisa bubi naye nga bandeeta buleesi paka wano mu nnyonyi y'amagye. Bo ne babasiba, gavumenti negamba babasanze n'amasasi. Kigendewa kyange leero tekibadde kyakwogera ku nsonga ezo, naye tosobola kuzeewala. Omu munnaffe Monix bamututte ng'ali bubi. Bannaffe bangi tebannadda nangulu. Segawalona ali mu ddwaliro e Rubaga, oluvannyuma lw'omukwata ne bamukubakuba ne bamusalaasala ne bamukya paasi ne bamukolamu enjala. Nalabye omwogezi wa poliisi ng'avaayo nga yeegaana ng'ayogera ku social media gye baggala by the way ne bateekawo n'etteeka gy'oyo anaagenda ku social media ajja kuba amenya etteeka. Naye nalabye mwami Enanga ng'avuddeyo ng'agamba tebannamutulugunyaako Bobi Wine byayogera bya bulimba. Bamanyi bulungi nnyo nti bw'oyogera eby'obulimba naddala ebikuli ku leve eyo bajja ne bakwata, naye tebazizeeyo kunkwata, tebambunaanye. Ennaku 5 twakeerera ku mawulire ag'ekikangabwa ng'omu ku mikwano gyaffe munnamawulire ali awo mu Rasita abamuyita Hadadi Mubiru yasemba okulabibwako nga tuli wano naye ku press conference. Beyaddayo ne bamuwamba ne bamutemula ne bamusuulawo ekanyanya kukubo. Bino byenjogera si firimu, bino bya ddala. This is what is happening in our country. Oyo yabadde Robert Kyagulanyi Ssentamu oba president w'ekibiina kya National Unity Platform. Olunaku olwaleero mbadde Francis Kaleesubula kubanga mbatuusako eggulire eryo. Munnaffe wenna atannaba kusubscribinga era bw'omala okusubscribinga onyige ku notification bell obeere ng'ofuna byonna bye tuteeka ku UBS TV. Tugyekuumireko eyamala subscribinga, likinga, sharingako ne ku banno abalala. Kaleesubula Francis mubeere bulungi era mweraba.